Because you are a boy child. Yeah, because you know, Nemba tutese bwambi nkwegayiridde tutese nkusaba busabi mu mutima mulungi okigenda yamba gwe nange yogera mu lulimi Oluganda olumanyi. that's the current trend, fam. It's the current trend. Current ani? Trend. Ekyogere nti trend. Yeah, but it's change your game. Olya kyaki? The formidable ways of conditioning a child are from birth to 12. The formidable ways of conditioning a child. Papa. Okay. Papa. You can't keep bottling things. When we're bottling everything in your beans, You can do what? Keep bottling. Okuteka ebintu nga biri mu chupa webiti bijjudde fatigue abalenzi tebakyasoma chronic fatigue. Tebakyasoma. Chronic tekiba kizaali. Chronic. Nti mama wa ina sukali nawe ina sukali. Leka kukigaana mukwano. Tondeetera nnyo kulabisa. Chronic fatigue. Chronic kiba excessive. Mubiri guba mukoowu. Banywedde ebintu byabwe bigundi ewo biki. From time to time. Don't get overly glued to it though. Don't get glued to it. But it's, you know what I mean? Glued to it. Yeah, tobera glued nnyo ku gundi. Like tokyemanyiiza nnyo. Tokikwata, tokigira nnyo. Too much of anything is what? Bad. Kati ate walone kwencha oyo. Kwencha naye gwe so kunteeke mu kirasi. Kwencha byebiki. Wali wagambye abaana babakwatira mu kwencha. Nomala nongamba simanya kwencha awo n'abaawo. Ate kati wagambye waliwo ne kwencha. Kwencha is basically a bit of a mixture of too much going on. You get me? Babba embuzi zaffe bazituga. Are you serious? Boy child muvena ko. Zango boy child ngamenyise nnyo. Ate omenyekera ku mbuzi yange. Mukwano mwe bazibawa kube wa mwente. Mwanjuza nti. Naye ffe batuwena enteji. Ne baba tuwasa batuwe enteji olumu na kisambi. Then boy child averi agifiireko. Agituge. Oteekateeka kufunamu ente eziwera. Ekyala ne kijituga. Nabo batuga. Sanyusa okulaba. Ne ng'osanyuka nnyo okundaba kiki. Oba nako kagambo kapya. Ne wanda kiki kyaliko ekituufu kigenda mu maaso. Buli woogera bw'oti osanyuka okundaba kiki. Ante omuntu bamusanyukira omulundi gumu tobeera ng'omusanyukira sanyukira. For me, so I have to rewrite the code, you get me? You have to rewrite the code. Rewrite? Yeah. The code? Okay. Yep. Muchupa. Interview eno sinagitegeera bulungi. Sinategeera wa tugenda tambula na wa tugenda kuleka. Okategedde? Bottling. Kati okuteeka ekintu mu chupa nobeera ng'oli mu chupa. By the way, what is your name? My name is Bosco. Yeah. Shivara. Ngagobine enkoko. Aina katungulu, aina nakambi. Basenga babayitote. Bikini mama demo. Ela kadebe katu kaneba kama bikini mama demo. Yafujiga demo come over. These are the cases that I usually want to attend to, but they don't usually come in my office. Naye kiryoke. Lwaki oli mungatemu? Wemba ngenda okubuka bwenti okusinziira. Yempa gia n'ensinziira bwenti. Putulu. Okweta putulu. Bwemira fo. Gwoba oliko yenna. Bamukujjako mufu. Oyaba awedde. Mukuddukako olinamu ne gia. Twetaagamuko ku money power. Ngezanga amagi. Amavumbe. Bulaba bekalakasa. Bayingiremu wakati. Tekawo omuko ogubalagala baveewo. Kino kyenkoze nange neesiba baaba. You do as you wish. Please.
and branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934-893-333 or WhatsApp 0702-683-317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Janet Umar Kasule, a member from the Elite Little Hijabis. We are proud of our religion Islam and we believe in decency. I believe we can secure the next generation through the Little Hijabis. Registration is ongoing. Please, our dear parents, bring your children and sign them in for the Little Hijabis. Don't make them miss this one chance that they will have in their entire life. And training will start on 20th of July. We understand how overwhelming life can get, and that's exactly why we created the Golden Living app. Getting started is simple. Just download the app, create your account, and unlock a world of healthcare at your fingertips. The Golden Living app is your personalized healthcare companion, designed to bring care closer to you, wherever you are, whenever you need it. With just a few taps, you can book doctor appointments without the hassle of phone calls or long queues. Need your medicine? Order it directly through the app. Quick, convenient, and delivered with care, straight from your phone, and even receive your lab results in the palm of your hand. And when it's time for imaging tests like x-rays or ultrasounds, you can schedule them seamlessly right from your phone. Want to monitor your well-being? The app also keeps all your medical records safe and accessible, so you can track your health history anytime, anywhere. And when you need advice, our 24/7 healthcare support is right there. Trusted professionals just a tap away. But the Golden Living app goes even further. Need urgent help? Our quick emergency feature connects you to support in minutes. One of our most thoughtful features is the Pay-O Reminder. Free, simple, and easy to set up. It helps you stay consistent with your treatment and ensures you never miss a dose. And it's not just for you. You can also support family and friends, especially loved ones who may need a little extra help remembering. Because caring for your health also means caring for theirs. The Golden Living app was built to make healthcare simple, accessible, and reliable. It's about giving you peace of mind, saving you time, and making sure your health always comes first. Download the Golden Living app today. Available on both Google Play and the App Store, and discover a new level of healthcare convenience. With the Golden Living app, every second counts. Bana Uganda muwulire kitabangawo bajjukira process ekutuusaako Irene Namatovu atuuse mu Kampala ku Serena Hotel nga 21 August mushoja atuumye Strong Woman Live ofeyira emitwalo 10 yepya emitwalo 15 ku gate ate badi emitwalo 10 ate meza ya milioni 3 tickets zitundibwa ku Passport ku John Color Solutions ne ku Serena Hotel wennyene Irene Namatovu yasinga mu kyabayita authentic Ugandan rhythms enkuba ya Afro Pop egatta engoma ya wano n'ekidongo ono ya Afrima Award winner Best Female Artist mu East Africa Choreography ya Irene Namatovu Screen Stage n'amatala 21 August Serena Hotel mwana watu nava mwerekeddeko fogo kalempiza bimami bijje Be Strong Woman ebikoze sente z'ekikazi twagala byana byeskoba bimadulo kiwoza sente zewawereza ku simu zabaddemu ekicupuli ky'etaano wereza endala biwagidwa Uniform Pepsi Veniva Logistics Afro Mobile ne Sanyuka TV.
Diggy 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 da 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 diggy da. Wanna back dance floor, come take it. Diggy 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 da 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 diggy da. Biggie boy, come pepeta. It's a girl Karakasita, Mama Sita at King Mama, and one local executive media on the Real Time Show with the girl Mimi. Don't touch the dial. Maximum to the world. Subira buli omu ali bulungi kamera nkola. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Badde ogamba ki wamma? Would that be? Pattern up. You have to pattern up. Pattern up. You have to pattern up. Pattern. Pan. It's not pan. Civil banda. Pattern. Pan. Pan. And pattern. Pan. Yeah. Kitegeeza ki? Okwetereza. Lwaki otambula n'akasanyirizo ng'abakazi? Koli gundi atambula ne gundi. Omwana talina mbiiri bambi tomuwayiriza. Oyo manager wo? It's part of the it's part of the crew. It's part of the crew. Just one of the boys that handles the media, you get me? Wait, start the thing, fam. You know what I mean? Take it. Parkinze bubi. Wa parkinze bubi? Mumuterereze mutuka ye. Wa parkinze bubi wa? Zubira zimurega itukoni nawe. Ari buri doga amaeka wenda parkinze bubi. Ningamba bakuterereze. Ezobeda. I'm excited to be here. Mu byonna. Binange sanyi sokulaba naye. Wewozi byoyina. Tolaba ndi njagala abasajja abawanvu oli muwanvu nnyati kati gwese ku level gye njagala. Sinyo. Wakati gwe tubeera mu nnyumba banga kawala ko kisaagadde. Kiva sikubuuzizza simu bubi. Azo inekunda musya. Inekunda musya mwana wo. Inokunda musya. Oli otya wanda. Inekwemerera ku internet. Inekwemerera ombuuze. Nkijja kuba kizibu. That's the prerequisite. That's the prerequisite, fam. I told the guys that's the prerequisite. We have to do that before we start the show. You know what I mean? Prerequisite. Mkono tugenda kukolera mu Luganda nze host ye. Let's go, fam. Program ene ina I told you those are low issues, fam. No. Tulina amateeka agatufuga. Togenda kumala googera bintu byoyagala. Ngoyo nona program ebeddewo ebbanga emyaka 7 tukola program yemu. Toyinza kujja n'oleeta lugezigezi wano. Nolowooza nti ogenda beerawo. Okitegedde. Abantu bangi abalaba program entogenda kunfuula kiyenje mu program yange. So nga bulijjo Real Time with Mimi Shamima nti ali erinnya lyange ndina omukulu omuwanvu. Naye njagala mpiseewo obulango bwa Nile Agro Industries Limited. Genda mu supermarket kasitoola bengano ng'eriko Nile Agro. Kasitoola ababutto ng'aliko Nairo gula buguzi. Bikolebwa wano Uganda. So tukugamba buy Uganda, build Uganda. Ndi ne soko buze ku bantu. Nange munyana gye muli. I'm excited to be here. Nsenyo kubeera wano. Meeting Zubeda. Live and direct, you know what I mean? I have to, forgive me, I have to switch up from time to time because, you know, that's part of the arrangement. But nonetheless, nsenyo kubeera wano. Kulabanga ddala tugenda kugera ku nsonga ezikwatagana n'eggwanga and why precisely Zubeda does what she does, you know what I mean? Soko buze kobewa mmwe abo most abomuka nimbaramutya mukama simwe yone himuri nimbakunda kandi mugumuze muri mutagira kati yema mubuza gandi ni marungi oli mukiga runyankole batene rukiga na siche kimu mbade ngakugamba mama bange babuza gandi mama o mama ngabuza gandi ate si banyankole bakiga katwashito manyiro nyankole mune rwannema mama age yali talwogera nnyo waka ne runnema naye manyimu ebyo bwe tugenda ye waabwe mpulya bagambe wahaga agandi ni marungi shaniwe ateba wamanyabo baba gamba mbahi naye bagamba like ebagamba tebivayo nnyo kati wogenda wale parts zogenda mu eyo kati nga Kaguta Road down wobanga ogendayo ngenda bula abantu kama bwe mbatuka munganga obogamba mbahi naye bagamba tobimalayo tebalina gundi budde bungi bwate kumalayo bigambo budde balina bwakukola sente get me kati wotukayo nkola otya ate mumbe ebiki naye gojja
kundeetera ebizibu ntuukeyo nga kya busiru nga tewangaye nga si kyekyo. Sekugambye kyekyo. Akantu kagamba kati ankulaba mu kantu era kati gwe ku 5 billion kooli. Sizaagala ezo zammwe muzirwanira ezo siziriimu. Sinagagadda mu ntalo ezo. Toliiko ku 5 billion. Saagala. Lwaki? Ate ng'oli mu kantu. Akantu kange Katonda ajja kukalabirira. Era oyinawo oyina tutunda. Katonda ajja kukalabirira. Katonda ajja kukalabirira and n'abantu abakalaba nze nzikiriza nnyo mu gwe answer gy'onoonya. Bino ebyokulowooza nti no answer yange eri waweere. Awo mbeera slave w'ekintu ekyo. Kati olaba mmwe mulinze 5 billion. Mwe slave ba 5 billion. Bakutadde ku committee bagenda balumba. Wewabakwata sente we bati Zobeda muwedde. Era byonna byawina okugula bigule kati nga tebawala kukima. Because ziri empazi zigenda kukima. Empazi ozimanyi? Sayinza okukulaba. Empazi? Yeah. Baziyita mpazi. Yeah. Era nze 5 billion ezo siziriiko ate sizaagala. Tugenda zikuwa. Saagala sente zammwe. Oyinako emitwalo gy'okumi anti abantu bangi. Zitali nyamba. Zitali nyamba. Teziri kuyamba. Teziri kunyamba. Ate singa bakuyita ne bakuwa ezizo. Saagala. I want ze earnings. Okitegedde? Era akantu kange kakakule nga bwe kalina okukula. Kale. Kakakule mu byako. Katonda ajja kukalabirira. Katonda gwenzikirizamu. Akola. Naffe gwe tuliko. So sente zo bannange bonna bazaagala muzi. Naye mbasabira mmwe bakomiti. Ekijjo tutuukako tunakira. Ekigenda batoka temunakimanya. Mujja kiwulira. Twakiwulidde dda. Mwakiwulidde dda? Baana bakambwe. Naye byonna nali nnize speech yo bambi. Nali nnize speech yo ng'oyogera ne muzeeyi. Ogenda gituwadde speech eyo. Speech yange ne muzeeyi. Essaawa wagirehearsinga wano naye maama. Neetatuuka munnange. Naye essaawa yonna bwe ndiba nfunye chance. Speech yange ngenda gimuwe. Yange teriimu nnyo bigambo bingi esinga kubaamu ssente. That's it. Njagala ssente nze. Era ebintu bingi nnyo bye njagala okukola. Njagala ssente ate lwaki nnimba. Njagala ssente. I want money. But you have voice cut. So you represent most of us. So tuyinza genda kutuuka eri kusaba ssente. Obviously ssente zigenda kukola voice bye yagala obbagamba. So sente ziba zizo baziba za voice. Za voice. Okay. So waki osalawo okuyimirira n'abaana balenzi? Because you are a boy child. Yeah, because you know nemba tuteese bwambi nkwegayiridde. Tuteese. Nkusaba busabi mu mutima mulungi. Okigenda yamba gwe nange. Yogera mu lulimi Oluganda olumanyi. Zobeda, waliwo wentuuka ekintu ekifuuka tense. Kigenda mu ki? Okitegedde? Wasomera wa? Wasomera eyo. Wasomera mu international school? Wakola literature? Yeah. Kati omutulaga nti wamukola. But n'ekirala mpozi nga sogedde at some point naliko wabweru for some time. Naye nasomera mu local school, nasomera Kibuli biki. Bw'ovaayo n'ogenda ebweru n'oyongeramu accent. Kitegedde. Kati tosobola giwummuzaamu kkobo. So kati ekintu bwe kinsukkako ebeera default. Kitegeera? So I tend to, you get me? So kati nga mali nkugamba ku nsonga za boy child. The current measure of depression is the female's expression of depression, not the male's repression of depression. You get me? Wanda tetugenda kukola. Semugobi. Osekigamba. Omuntu wakunnyonnyola mutegeera. Okay, kati njakyogera mu Luganda. Kuba munnange abaana bange babeera kuno nga balaba. Kankyogere mpola kale. Soka ulirize Zobeda. The current measure of depression. Yes. Is the female's expression of depression, not the male's repression of depression. Kategeeza ki? Inti measure eya mental health gye tumanyi y'abakyala gye balaga si basajja gye bakweka. So abasajja ffe tukweka nnyo ki feelings zaffe. Awo kale program etambula genda maaso. Bakategedde? Yes. So kati ffe ng'abalenzi tubonaabona nnyo naye nga tetumanyi kukola ki? Tetuna outlet. Temumanyi wakwogerera. Ani yabagaana okwogera? Kyatandikira wa? That's a good question.
kati bye tugezako okutegeera. First of all, waliwo tradition gye tuva abasajja teboogera bw'oyogera oba kisajjasajja oba kiveera si bwe kiri nimbye mpozi nga wamwe neeno omusajja talina kumala googerayogera oba otya oba tolina ssente oba osigala oli musajja waka baagala ki baagala mmere baagala school fees baagala ki tebaagala kufaayo feeling yokka gy'okkirizibwa okubeera nayo is fear is anger okunyiiga feeling yokka bawo gy'abakkirizibwa okukola ki okubeera nayo ntanyiize yeekyanze naye nga toyagala kuwulira birala nti atidde mbu ali concerned mbu ali biki okitegeera so imagine ezo emotions zonna zigendawo ezo ate juga ziba zipayiringa so kati olaba ebintu ebiri mu bavubuka substance abuse biki drugs biki because tunoonya we tugenda oteeka ki ebirowoozo kati nze ng'omusajja nange nabiyitamu ate twongera okubiyitamu zi depression zi anxiety biki wabiyitamu like depression kuba depressed ne depression wayitamu yakyalaba mwalimu love katono awo nene okusingako just okubeera nga saakula na taata wange my dad passed nga ndi mu myaka 5 sakati okukola nga tolina father figure bangi abakoze wandalika kati wuliriza nkyajjala ati kati bonna kifira kye kimu yesu wakoba tonalaba ki signs oba signs tonaboko tulako nabona oyogereko nabo olabe ekintu kye bayita omusajja tokizanyisa nze omusajja akyasobola okunkolera as far as a father mama wange newaba njagala atya tasobola kikola ki tasobola kikukolera yes so iyo essence ya family ate especially kati right now divorce kati zaafuse gundi mpitirivu zisinga obufumbo ate abaana bebakozesa okulwanisa couples omusajja alwanisa mwana gwe bateeka muki wakati awo so nze ng'omusajja growing up nolaba nga influence wakati omusajja onoonya influence omusajja waba tali waka ogenda noonya influence wa oba ku street oba ku tiktok oba wa onoonya influence weeri ey'omusajja except bano abalala abanoonya influence ate kuba kati some men as well bali bafeminizinga banyi okufeminizinga omusajja okumufuula ng'omukyala that's the current trend fam it's the current trend trend ekyogere nti trend olya kyaki leka kuteekawo omukenke bantu balowoozesa nti simanyi luzungu okay so kati ye trend eriwo naye olaba zino zifirimu zi Netflix olaba nti elements ezirimu za kufuula omusajja nga ki tobiraba kati imagine nga omwana omuto ng'alaba ebyo nga goli wano oli zubed oli ku live biki ali eri ali mu kwenca osegedde sajja mwatandise okwogera tunanywa ku tuzzi kati imagine nga boy child kyali muggwe wakati abakyala wano ndi eno mpika yali eri apika kwenca ate jukira biologically bagamba the formidable years of conditioning a child are from birth to 12 the formidable years of conditioning a child okay the formidable years of conditioning a child are from birth to 12 intino from kuva wazaliwa mpaka myaka 12 kyoba olabye kyoba owuliriza kyotwala kyoliba yes ye biology ekugamba naye sife kati sife ki nawe ina biology sife kyetugamba abantu ffe alale tugamba omwana awakula omulenzi myaka 15 kudda waggulu kyova nti abazungu bakyatutwala gweno labe engeri gye ba parenting abaana baabwe kuva wano nga yakazaala kuva ayogera naye aba ayogera naye nga wenjogera naawe aba mutwala ng'omuntu n'amulaga buli kimu n'agenda naye mu zi office n'amulaga wagenda otuuka emyaka 12 13 ng'amaze osalawo neffe eno omwana omuzaala tamanyi biri waka tamanyi kigoli eyo mukwesa eyo waka azanya dduulu ku makya n'ekiro kya dduulu kirike nange nazanya dduulu once in a while mwe dduulu gyali you get me gogolo wazanyako gogolo namuzanya naye namuzanya juzi wano ku gundi kuki
Ginger balina gundi gye bataddewo empya mu mabira. Ginger bawa there's that thing gye bataddewo kati gogolo eri waggulu eri kiringa kya gundi kya tourism kati. Nojja n'ogenda n'okola gogolo kati abasajja bakulu muri mukola gogolo. You know, sometimes you have to get a bit of childlike vibes, you get me? Child vibes, eh? Childlike. Kati muddeyo mu bye mwasubwa mu bikole. Yeah. No, byetwasubwa. Sometimes you need to recollect, you get me? Recollecting ki? The childhood. What made you feel like a child? Tap into your inner child. Advising yes, you have to tap into you have to express yourself. You can't keep bottling things. We're bottling ebintu nnyo biyinza okukola ki? You can do what? Keep bottling. Okuteeka ebintu nga biri mu ccupa weebiti bijjudde mu ccupa. Interview eno sinnagitegeera bulungi. Sinnategeera wa tugenda tambula nawo tugenda kuleka. Okategedde? Bottling. Kati okuteeka ekintu mu ccupa n'obeera ng'oli mu ccupa. Feelings zonna ziri mu ccupa. Sometimes eccupa top eyo, the lid olina ogijjako. Yes. So kati nze bwenva eno nga mmaze chapa. Omusajja ali mu family emutuddemu. Afuneka weekend akole ki? Agenda yeekole gogolo. Yekka ne bakyali be biki? Lwaki tatwala baana be na mukazi? Thank you. Ne bakola gogolo bonna. Thank you. Manya naku abasajja muli selfish. Tutya ate? Mwatandise okuwoza mbu nammwe kati self love. Simanya nammwe kati mukola byammwe. Ati luli abakazi ffe tubadde tuli mu self love. Mubadde mu porridge oyo for too long. Naye kati mmwe bawanda mmwe abatandise ono propaganda mwe mwatuleetedde obuzibu. Ate buzibu ki? Kati omusajja ayagala asigale ewaka ng'ali ashijire. Abasajja balina kuba ku mirimu. Nanti otozo biraba. For how long is a man going to feel like that? Jukira kati empowerment kati yazze. Okimanyi nti mu masomero omulenzi is being punished for being a boy. Wala amasomero goyingamu ne bagamba nti wano first priority muwala. Bulungi nnyo. Gwomulenzi in fact waliwo headmaster yajja n'aŋŋamba juzi S1 student muwala yagenda n'avibinga guy wa S4. Omuwala yakola ki? Omanyi kiri mu masomero gwe bawala kati bali mukola ki? Okuvibinga abaana abato. Sanyusa okulaba. Kati yakwata omwana akola ki? N'agenda nnyo okundaba kiki? N'amutwala eri mu ki? Ne babakwata eri mu gundi mu kwenca. Bombi. Essomero lirinako factory ya kwenca. Wuliriza babakola mu kwenca bombi. Omanyi gwe ba-expellinga? Mulenzi. Olaba kituufu, olaba Ati kiba like tekirina bwe kikola nnyo sense kugoba mwana muwala. Tekijja mu bwongo. Wakulowooza nti omwana omuwala ye yatandise kino. Ate omuwala ye yakitandika ate naye yakyadmitinga. Ate ye yakyadmitinga. Ate omulenzi waki teyagaana? No, but that's not the point. What's the point? The point bombi bali balina okubakola ki? Obagoba. Bona tebabagoba. Bagobako omusajja mulenzi yekka. Omwana n'asigala. Omwana n'asigala. Oba yali mwana w'ekyemu. It's the system. Kati wamuyamba omulenzi gwe It's the system. Headmaster yali angambako bugambi nga ye agamba kisusse kiri mu masomero. Gwomanyi kiri mu masomero gwe. Abaana balina chronic fatigue abalenzi tebakyasoma. Chronic fatigue? Tebakyasoma. Chronic tekiba kizaali. Chronic. Nti mama wa ina sukali nawe ina sukali. Leka kukigaana mukwano. Tondeetera nnyo kulabisa. Chronic fatigue. Chronic kiba excessive. Mubiri guba mukoowu. Kuba banywedde ebintu byabwe awo bigundi ewo biki. Kati abaana b'ekyayi mu masomero abalenzi. Yes. Omanyi kiri mu office gwe. Ku mirimu tewali nze simanyi bakwano bange bemmanya balina zi first class degree balina zi chizi masters balenzi bali waka bali muzanya FIFA na kunywa paraffin. Wakati muki office bagamba FIFA bamuzanya batya? Tumanyi FIFA. FIFA gundi omupiira. FIFA na game, video game, PlayStation. Abasajja bonna bayonoonekeramu ebyo ebintu by'ekisiru. Si bya kisiru. Bali mu kuzannya game. Si bya kisiru. Sometimes it's therapeutic. It's therapy. It's therapeutic sometimes. Yeah, blow off some steam from time to time. Don't get overly glued to it though. Don't get glued to it. But it's, you know what I mean? Glued to it. Tobeera glued nnyo ku gundi. Like tokyemanyiiza nnyo. Tokikwata, tokigira nnyo. Okisusa too much of anything is what? Bad. Okay, so.
naye bannange kasita ffenna tuli mu nsi y'emu era enjawulo kale weeri nti ayogera bamanya nti mwana teacher naye ffenna weetuli tujja kutambula mpolampola so mu masomero ne ku mirimu so basobola okumba omwana first class omulimu omulenzi ne bawa ekiwala bakugamba wali oba oli mulenzi debbali kati ani ayamba kati imagining a feelings ezo ng'oziyina bw'otyo ng'oli mulenzi olina w'oyogerera kati mwemuloopawa ebitongole bingi wano ebigamba buli organization ejja ya mwana muwala thank you kati abalenzi organization zammwe zeziriwa that's the question kati mbuuza ggwe kati nange nze ki bye dialogue gye tuli mu kwogerako kati ate kati wanze kati nze mmanyi nawe mmanyi nga twalina organization y'abasajja gy'omanyi Equity for Men ya MC Mayor oh gosh MC Mayor ayina gundi and a shout out to MC Mayor bannange simanyi kati baba bakola ki ku gundi Equity for Men dembe ly'abasajja kasitala musajja ina akubwa ku internet nga MC Mayor ya reading gwe baveeyo bakube ogambe nti oba mukazi yanzibye omukazi aliira but we have tulina gundi waffe afande muchunguzi afande muchunguzi namulabye oyo ye wabasajja ali in charge si bachazajja boka but majorly right now yagambye abasajja be bayitamu amasimu gafuna yangamire ba minister wala abantu aba higher ups bali mukuba then are suffering. You've had some big names in your office, big shots, ministers, generals, bishops, crying, professors, farmers this morning. Sinakitegeera ekyo ky'omukazi okukuba omusajja babakuba batya amugambako omukazi aganja kugenda mu mawulire nenga omukazi akuba atya omusajja nange nakibuuza naye omusajja yangamba omukazi yamukuba yangembe juzi wane ade wale yamukubidde nti yagande ku muti baze ku machana ya musana ali ku muti omusajja. This morning a man called me, said I found him in a tree. My woman last night was beating me. nga yekwesa ku muti nga tayaga kira wansi lwaki omukazi ali mu bamigo wawa sinabi sabu za details naye yangambe ekintu ekiri muleme tusiiga nnyo yagambe ekiri nange saakitegedde naye yangambe nti omusajja bamusanze ku muti nga yekwese maama yayekwese naalongo wali ate twakambuwadde ne tusiiga mwakambuwadde simanyi kye muliko naye abasajja mubibuleeta kaikufunye ng'oli wa boy child abaana bawala ennaku zino bagamba mubajo temukyabafaako mujja buzina ogaluli nga omukyala bamutwala ku date before marriage mugenda ku date omuwayo like efulya ng'omwetegereza olaba ebigenda mu maaso owa gy'abeera omuwayo kasente temukyagaba transport money bazigaba date temukyawa bakyala budde bwa date olugira bwe mutingo ganjagala kuwasa mugamba yo too busy naye ebyo nabyo bibaleeteddemu abasajja obuzibu ne maane muga abakazi ffe babi naye weevu ya men attraction naye ogimanyi ngimanyi kati egyogerako ki kati obeera nga oli mu system jujjukira maze okukunnyonnyola ebintu omusajja byayitamu ate kati on top of that ongamba nti ze ndiki ndi trash kati abakyala ojasanga of course gundi zaawukana wala abamu abasajja batali ki nga nabo si bangu but for the most part tulina olaba system nga bweri kati right now teri mu favor yaki ate nga ti ate on top of that tetwagala kyogera nga abalwanisa ki abakyala because ekiri mu bakyala kati empowerment ebalimu nungi nnyo nze nakulira na single mom so okulaba abakyala kye babadde today kyamaanyi nnyo but at the end of the day tebalina kikozesa te kulwanisa ki ate naffe tetulina kikozesa kulwanisa ki bakazi era tulina okulwanisa humanity mulaba temufiiriddwako abasajja right now tuli bubi mutya ki ekisinga obbaluma tukiteekeyo awo abasajja ki ekisinga obbaluma abasajja tewali first of all teri mirimu gyo tewali bambi abasajja chances kati ntono teri mirimu president mwali mugambako ekyo nti abasajja ennaku zino emirimu mye ne opportunities ntono ez'abasajja tebirimu mental health mental health gokimu omanyi ebiri mu basajja kati gwe
ate n'obuzibu tulina obulala okiriza nti mental health gyeri okiriza nti no depression biki anxiety bibeerayo nokimanyi nti depression ogyogera otya mu Luganda? Depression ebeera depression ate anxiety ebeera anxiety mu Luganda obeera anxiety oba weeraliikirira obeera anxious ate kigamba mental health bwongo ate okyogera mu Luganda ogamba otya nti oli alina obuzibu bwa mental health mulwadde wa bwongo ate awo oba okisusiza nnyo you think oba ogamba he's mad like obwongo bwe like tali steady tali okay alina ekimutawaanya anti kati depression eri under mental health kati omuntu tugamba omuntu oyo tali okay yetaaga kufuna muntu gwayogerako naye alina ekimutawaanya mentally kiba kitegeeza ki nti no tetunafuna vocabulary y'ebigambo bino ekitegeeza tetunabiweereza ki credibility yaabyo ekintu okiwa erinnya omanye engeri gyogenda okikola ki okijjanjabamu kati tuwa erinnya kiba kyetaagisa nti no tufune kati ba interreligious council ba traditionalists interreligious council gundi ya office weri naye ekola kati betina okwogerako kati tulabe nga nti no tufuna tugende ba culturalists ba traditionalists bakabaka baani bakatikiro batekewo en conversation around mental health because abavubuka abalenzi bali bubi temukyayagala kukola anti kati byebyo nedde musobola onnoonya mirimu ki emirimu naye bagamba temukyayagala kukola mwagala babawasa kati ate waliwo ne kwenca oyo kwenca naye gwesa okunteeke mu kirasi kwenca byebiki wali wagambye abaana babakwatira mu kwenca nomala noŋŋamba simanya kwenca awo n'abaawo ate kati wagambye waliwo ne kwenca waliwo kwenca is basically a bit of a mixture of too much going on, you get me? Kwenca sebo kyakunywa ono kwenca is KWENKYA kwenca yeah, not the Q it's not the Q fam yeah kati babawasa but it's a bit synonymous though okay yeah kufuna nenga babawasa yeah it's the current trend right now, you know what I mean, because obviously no sikiwagira omusajja right now imagine toyina mulimu toyina ki toyina waaka otudde wakozanya FIFA oli mu gym okola ki opika bunyama naye bwe omusobola obupika nekutagenda kufuna mirimu ate bo bangi abakola ki kati ogweyagala bakole ki because that's energy. Imagine you have one of the youngest countries in the world kati gwebuuze amaanyi gonna gagenda waako gagenda mu gym kyuma kagende mu gym lwaki tagenda nasulamu obuuma bwa kasooli okusinga okugenda nga akuba omuwadde faamu gyagenda okuteekamu kasooli mwe muyina faamu fe tulina faamu mwina faamu baani gwe zisina faamu anti kati togenda kukwata buli ani tonteeka mu biwoozi byogwe Zubeida TV ki olaba faamu yange eddi mu TV faamu ziri ku saidi yamu egyo musaali tozungira yeeyo simanyi saidi gyoyogerako tomanyi faamu manyi faamu naye togenda kunsibako toyina nti ani yagambye ebintu ebyo nze nina ente sanyisa okukulaba n'embuzi nunda kati abaana bateekemu tufuna ba boy child basatu balina tebakola funayo nga bana babba embuzi zaffe bazituga oli serious boy child muvenako omugamba nkwadde nunda embuzi ziwe ebiwata atuga ntuge boy child gwe muzibu nnyo ozanga oyo boy child nga amenyese nnyo ate omenyekera ku mbuzi yange nedda before prior lwaki yakumenya omutima si gw'otuga gw'omanyi embuzi wanda embuzi zino zitumenya ente zitumenya okufuna ente bbiri mu bulamu it's a lot of work va kumwemwe bazibawa muliba Zubeida don't do that fam mukwano mwe bazibawa kuba ewammwe ente mwanjuza nte naye ffe mutuwena enteegi naye babatuwasa batuwa enteegi olumu na kisambi then boy child aveeri agifiireko agituge oteekateeka kufunamu ente eziwera ekyala nekigituga bakubiramu ente yeetuuze n'ombuuza ente yeetuga etya kati nowala bagala child bali mu kukola ebyo kati
nabo batu sanyusa okulaba ne ng'osanyuka nnyo okundaba kiki oba nako kagambo kapya ne wanda kiki kyaliko ekituufu kigenda mu maaso buli woogera bwoti osanyuka okundaba kiki anti omuntu bamusanyukira omulundi gumu tobeera nga omusanyukira sanyukira. I have to rewrite the code, you get me? Yeah? You have to rewrite the code. Rewrite it? Yeah. The code? Okay. Yeah. So anyway, that's the issues of the boy child. Things that are pertinent to the boy child. It's not pretty, fam. So kati gwe gundi yeri trend yeri ku baana ba bulenzi. Katwashito ogulawo oku organization. Yeah, that's what. Kati tuina, for example, right now tuina boot camp. Tuyina kukola. Eyabasajja. Right now tuliko baana. From 10 to 20. 10 to 20. Yeah, gonna be 6th to 9th August. Wale Busika Extreme Adventure Park. Tuina gundi janatandika bajita M3. M3 teba mondo. M3. So M3 stands for mold. Mold. Okumoldinga. Mentor. Multiply. So kati omwana wo moldinga umutadde mu right mentorship. Newafuna nga bawera ba multiplyinga. So you raise a culture of young men who are upright. Kitegeeza watandise dde okuba nga oyambako boy child. Yes ma'am. Kati ntompita mama. Wanda, waliwo wano n'okulaakulanya ne Katolu bwama ne mukola ne mukula mwembi ompita maama abantu batwale ki? Zubeda, I just say, when I say yes ma'am, it's a sign of respect. Nedda, ngamba madam, ate madam kya bukulu nnyo. Oba, mpita ekintu kyonna, mpita erinnya lyange. Okay, yes, Kigambo maama yes ma'am. Yes ma'am is a sign of respect, fam. Respect, njagala naye kireka ekyo. Tekitudde bulungi. Saka tokola omugenzi kato, it makes me too old. Oli mukulu Wanda, oli mukulu nnyo. Ezo video we bazizza si yegwe kati. Nzo mpite maama abantu batwale. How we can correlate that with mental health, you know what I mean? How we can correlate your life with mental health. Kasola kufuna lusungu lwempulira bulungi. Era lusungu lwonjogera lumerika. No, it's Tugasaki. No, you just have to. Sina na chimu kyetegeera. No, you see what you've been through in life? Your whole life? How do we correlate that with mental health? Do you know what I mean? Correlate with my what? Can't remember because sina bakulaba obungi bwaso. Bintu bya kitu byogera bikyuka. So listen, yeah. I want to ask you just real quick. Yeah? Yes. Tell me about your life. Leka munnange bandi wano nina ebizibu ebimmala tonnyongerako mukwano. Tudde nnyo wano ku Kyagundi camp boot. Yeah, boot camp. So boot camp. Yeah. Kati abazadde omwana bamuleeta agenda sulayo. Yeah, 3 nights, 4 days. Ate kijja kitya. Basigalayo 6th to 9th. Ziba nakunya naye basulayo for 3 days. Olunaku luddako lwe bavaawo. Yeah. Bajja sibawo naye bagende. No, basulawo. Ngamba luno olwokuna. Olwokuna, yes. Olwokuna nga bazadde babakima. 3 nights, 4 days. Yeah. Oh. Yeah. Kati mugenda kuba n'aba mentoring abaana. Mentors, by health experts. Bagenda bagulira ebizibu. Wagenda beera ku drilling. Exactly. Omanye waka. Balina ebizibu. N'abazadde tasobola kugenda nabo. And that's exactly what we need. Twetaaga abaana bagenda ku unpackinga. Boogere ku bintu who they are. Okimanyi nti omwana oyinza okuba tomumanyi. Ate munaye batyo tugamba ffe. Naye kati gwasa okukubulira ekyama ki. N'abamukyunya ku ssomero. Webale. Wakati babakutya. Kati nze abantya naye kati gwakubulya naye kati munaatuyambako ne mutubuulira. Kati nati ffe kati exactly. Kati kola assessment y'omwana. Netugamba nti omwana wo this is what we managed to gather. Nti aliwo ati interest ze zino wezi tibiki wano waloka gap wano. Ate nga wetugattako ne bino ebya patriotism, financial literacy, tugenda boogera about saving, hygiene, bintu ng'ebyo. So generally full package, but on top of that we're putting ojafuna amanyi Oluganda obanga bw'abayogera Oluzungu abantu bawulira. Kati nze oluganda sirwogera wano. Kati munnange ggwe ogenda n'oleeta obuntu nga tebutegeerekeka. Buliwa. Atapatha. Zubeda ngambye on top of that. Don't lie. Yeah, never that.
Mukama tukwebaza olw'obulamu bino nandibirabye ddi ndabye ebintu wano Zubeda, these are low issues, man. Lalo oli mutuufu so kati tusasula abazadde Yeah. sente meka Just 1.2. sente ntono Yeah. Have you got a son? Have you got a son? Ani? Have you got a son? Nina. How old is he? 12. 11. Agende mu 10 ba? Kajje. Ajja. Pay for him. Ngenda musasulira. Are you holiday? I'll bring off the August. Naye. Wakati wafafe was 6th to 9th. Bajja kwa bawumudde? Kata abagundi government schools kata tugenda kola the early gundi ya early September wagenda bera program. Kata early September tugenda kwa mu holiday. Nenga yo ejabanga day school I mean nga bajja kumacha baba dropping pick and drop era for like a week. Ejabera no mu town. Yeah, but tujja kubali. Era ejabera eri ku Extreme Park e Busiika. Olegenzeko. Naye abadde nabo bagenda beereyo. No, kata bagenda breaking off for the 6th to 9th tugenda gena naku satu eyo. Abo bani abagenda kuba mu holiday basomero kiba international. Yeah. Yeah. So focus here ku international. No, and government as well. For that thing. Government bajja kwa bawumudde. No, for that to for the international schools. Yeah. Bagenda funeyo. Then abaddako okummula September bajja kwa mu holiday. Yes. Fe tujja wano mu town. Just town. Era ennaku ze zimu nnya. Jabera nga week I think because abaffe bapika Monday to Friday. Naye tukozesa even a bit of sports as well. Tukozesa manyiwo okozesa sports oyo abaana babo bayigiriza discipline, teamwork, resilience, bintu ng'ebyo, structure. So that's why twagala Busiika kubanga ina buli kimu. Busiika wagazi. So wokusobola okukola buli kimu kyoyagadde. So izo za attempts that tuli mu kutwala okumaking sure nti boy child abeera equipped because kat right now ekiriwo kya equipping aba boy child kumanya engeri bagenda okukola ki okutambula. So kati oba owulira otya nga boy child oyina kyomuyambi abasajja bakubira amasimu, do you usually talk to them? Yes. Bafuna help okuva gy'oli singa abakubidde nagampita mu kino? Yeah, of course n'abantu abantukira men on a daily basis. Abakutuukako ne muwayamuko tulina zi fellowships zetuba nazo as well. Mwatandika fellowship. Have a chat. Muli omutugeya. Yeah, from time to time oli kwencha monga nga tukwogerako. Kwencha monga? Yeah. Monga taba zolo. Ngoyina mu kahuje. Kahuje? Yeah. Kahuje kigambo kya bulabe. Ngoyina mu nga waya zagira mu katonda. Ng'omukazi waya zava. Ngoyina mu kahugudu. Umanyi kahugudu? Uhudu. Uhudu lutalo. Hugudu Zubeda. Hugudu. Zubeda, stop playing. It's Hugudu. Ate ekigambo kiba kiganyikolenja mukwano. It's Hugudu. Hugudu. There's a G in there, fam. G in there, fam. There's a G in there. It is Hugudu. That's where we go. There we go. That's it. Tugende. So wabanga oli muki? Muhugudu. Ngayina muka hugudu. Ngolina muka hugudu. Thank you. Okay. Batwogera batukugeya. Kati abasajja mwakola kampu yammwe. Yeah. Mutula ne mugeya abakazi. But no, that's just buli omu najja n'alojja ebizibu bukazanzita. Kazankuba. Ne mumugamba kyolwo. Tumwekwipinga mental fortitude. Dog. You know what I mean? All you need is what? Good. Mental fortitude. Mental fortitude. Mental. Fortitude. There we go. Kekaki. Kubera ngoli equipped in the mind. Nti we baba kubye emiggo zaako ki? Kyekyo. Wave? Tujimanyi wave? Break dance. It's a wave. Abasajja mukubeza. Where's a wave ngokolotia? Tambuza wave. So abasajja batambuza wave. Muno wakitegeera gagikuweereza
nga nawe gimuweereza nga nawe gitambuza nga stress omwejjako bambi weebale bambi abasajja adde bagenda kufa kyekituufu mbadde nnoonya bulijjo abasajja bagenda wa bambi ne bamalira ebizibu byabwe ne bakaaba. You have to find ofuna outlet either way outlet oba ogenda beera mwenge oba ogenda beera ki oba cocaine oba ki so outlet zo zibeerawo saka kyokuba gambe wali nti ki the males repression okurepressinga kwe kukola ki okubeera nga eri munda tefuluma enofuluma kyokola abantu sometimes abasajja mbawagira bagenda mu gym ne ba omanyi gym emanyo aba afulumya bizibu wayina ofulumya bizibu kyokola avaayo nga musanyufu nga akakkanyeemukko nga rent ekulimbulago biki toyina kito omukyala ali wali abaana bagala school fees toyina plan kazi ali akuvuma kuba kati gwe wawasa not yet but I'm on it fam I'm on it you're molly I'm on it tuliko you get me sawa yonna anytime now fam kitegeeza kati wali you don't worry about that but I'm on it fam you get me you're on it fam sekutegedde bulungi but Zubeda I'm a fan of your work though I just don't want to understand lwaki content wo gw'ofulumya ku Monday tomufulumya nga ku Wednesday nze manyi ntaka kukola from Wednesday Monday asobola kukola ku Monday lwaki olina kwencha mungi kwencha kyeki kwencha too much you got too many jokes fam for a Monday katonda badde Wednesday I'm trying to unwind when I'm trying to unwind you get me Monday is too serious fam we're trying to settle we're trying to stabilize the region oli mukulembeze no just as a boy child anti region kijobaamu region ki oli ova mu waawo oli mu region ki Kampala. The 7 countries, we have to stabilize them as the youth. You get me? Moina region. The 7 countries, fam. 7 countries? Yeah. Ziri chinachi. Tozimanye zituliranye. Na gundi zineza East Africa. Hey. Mu ojokolera. No. As a young man, you know, aspiring to make big moves, you have to stabilize in the best way you can. So what was it ever? Oyinayo bagundi bokolagana nabo. You get me? So on Monday is a bit too tight for me. Yeah, because I'm too locked in, fam. So you either get locked in or you get locked out. On Monday. Locked in? You get locked in or you get locked out. Locked out? Yes. Bakusibirayo. Yeah. Oh, East Africa. Wanda. Locked out LinkedIn. Say LinkedIn. It's better. I say LinkedIn. I said lock in or get locked out. Yeah, bakusibira out. So Bani. The guys, the fellow colleagues. So you're too locked in. So here's what I'm saying. Monday, I'm too locked in. Over busy. Yeah. So Wednesday, when I'm trying to unwind. That's when I put on Zubeda. No, from the middle of the week is when now I want to unwind. Kati Monday but too locked in. Kati Zubeda, you will oja kungolachi, oja kunzonto waza ku Monday. Tuliba zonto. No, me. You'll make me think that the region is stable. Yet we're trying to stabilize it still. Region ichi. Region ichi is stable. Wait, Zubeda, leave me alone, fam. Zubeda, release me now. Onokola mu Rift Valley. Hey, Bambi. Zubeda. Oli mu tourism. Wonna tubamu. Hey. So Zubeda, in essence, I'm a huge fan of your work. No Bambi webale. Yeah. Nange nkulabe eyo naye mama ebyo byaluswa byagundi. Byaki. Byalunyankole. Olumo kyaza Bambi. Nalo byoli omusirikale Bambi namwagadde. Yeah. Ate nawanja kuchaza. Ate abera smart. Yeah, he's very smart. Ate nayagala abantu ayagala kulaba ngenchuka eberawo nda by youth bali equipped. Bambi. Yeah. Ali smart nnyo. Uniform ye
nawe njya kuyita mu kantu kange Zubeda. Ate tugenda kusobola ko. Why not? Ongasse nnyo. Sitegeera tuleme kukwatagana mu. Tetuli mu kukwatagana wali. Tetwogere ku Boy Child. Anti kati Boy Child ensonga zabaja toziwuliriza. Kati tugenda kwogera ku ki? Right now. Yeah. The future of the country. Future of the country. Yes. Jjo kunchaza. Neja the future of the country. The psychology of poverty. Sijirina kwa idea. Sijirina kwa Zubeda, let me tell you. Awo chaza kasolo. Honorable. Zubeda, stop undermining yourself. Do Sijirina you know that kwa idea. Do you know that you are a pillar for the girl child? Yes. Yes. Very. Spiritually. You represent your faith to the fullest. Yes. Just on the premise of that alone, warrants us okogera. Warrants us. Warrant. Warrant us. Warrant. Warrant. It was license okwogera. So it's the premise to duka yetu supermarket tuuza cha warrant cha guarantee. Warrant chifano deni wachikanika. Oh gosh. Warrant us. Yeah. Obotegeza tusobola okwogera. Yeah. Just on the premise of that. And then the future of the country. Imagine kana kantu kano. Kantu konso okwogera. Zibeda kana kantu kano. It's the most potent tool. Potent. Atya. Checho kanyama. It's the most potent bachogera mu Luganda. Iyo kamugunduko. Ketulyako kati. Ate tulina katunya just mukulyako buli. Future yako jaje kalaga mind y'abantu. Zubeda, you have people around the world. Yeah, very many. Who are boli mu influencinga. Ekyo ndo wala batasobola kwebaka ngati wanakulaba. Kati gotonda olokusatu webaka. Kati olokusatu se anjola tolaba. Kwata omanja akuweza kuki? Liquid soul. Zisikola liquid soul kwa. Yori omusajja gwenda chaza yali akola liquid soul bambi yeragawa. Ngenda mukuwireza musajja bamulema. Mmoja akuweza kwencha. Ayamuguza kwencha. Mmoja akuweza kwencha. Awulana chimala bumazi. Ngeze zako. Let me first finish. Kale. Yogerako n'abantu bawa akatalekeka. Zubeda, I want to have you on my show. Yes, I'm going to come. I want you to come when you're patterned up. Patterned. Sikutegedde. Jagaloje. You talk about spirituality. Spiritualism. No. What you subscribe to. Subscribe. What makes up your genetic makeup. Yeah, makeup. Scholar makeup. Your genetic. Genetic? Genetic. Okay, genetic. You know your genetic makeup, where you came from and so on and so forth. Oh, yeah. Because abantu bagenda okukula bakati woli kati. Tebamanyi nti wakola ki? Jenava. Oh, yes. So kati bwe bawulira gye wava kiba inspiring okutegeera ki nti nange kisoboka. Yes. Zubeda oba yasobola okukola ki nange nsobola okukola ki. Kati ogenda kwogera. So it's a bit of envudde. Si gyenvudde nnyo but just a bit of that, then a bit of future w'akantu. Kubanga kana akantu ola wenkalaba kano. Kati muli mu mboozi za 5 billion biki. Nze ndaba engeri kati kana akantu it's unlocking ekintu kye tunategeera. In the next 10 years, Zubeda, osobola okubeera nga oyina ekizimbe kya executive media. Ate nga mudduka mutambuza abaana ba university, abaana institutions, venture capitalists, byonna nga mubatambuza. But kyonna kisinziira ku ngeri gy'okitunuliramu kati. Nolekerawo kitunulira nga ki? Ka 5 billion. Obusonga bunafu. Yes, in the grand scheme of things. Yes. You know what I mean? Yeah. So, speaking to you nga pioneer, oba omuntu alina eddoboozi by the grace of God kuba kati Katonda yakusobozezza okubeera nga osobola okwogera ne tukola ki? Ne tuwulira. Whether tuwulira oba ebituufu oba otutomeza either oli mukola ki? Tugenda. So tutaga kubuuza aba amanyi g'akantu okamanyi. Ngamanyi. Oba future yako ogimanyi oba ogiraba.
so that inspiring features Zubeda ali mu S3 kati yeah okayingiramu naye nasobola okafuula ki business ewa wanda si wange ojja so kibyo okwogerako yes. Then twogera a bit about your past yeah and how you've used your past okola ki okutuuka wootuuse where you're now in the face kuba kati fe wengeje tukulabamu tukulabanga omuntu w'amaanyi you're strong, you're a big person. Yes, you're not a joke. Yes. Yeah, I'm no joke. You're not a joke, fam. Yeah. Of course, sometimes you might jazz a few things, you get me, but you're not a joke overall. Yes. You know what I mean? Yeah. You know what I mean? Yeah, I mean. So, that's what I want people to see on my platform. Yeah. And also tap into my audience as well. Yeah. The Uptown kids and them, you know what I mean? Yes, yeah. So. So kati gwa kantu kokakolera mu Tuna studio eje mu international school. What's international school, Zubeda? What's international school? Ne Black American. What's that? Target audience. It's not that really. It's just the fact that, you know, there's a whole niche to it. You know what I mean? Demographic to it. So it's about demographics, you get me? So tap into my, you know, when I come with your platform, I'm very honored, by the way. Incredible. Zubeda, I want you to partner up, boss. Yeah, partner up. Yeah? No partner is it? Self-belief. Especially the young people, especially the boys. Yes. I'm a strong believer in Tino. You're the answer you're waiting on. If I feel that twina integrate and Tino waliwo na anti wange ali wali wa Rolex yangu misatu bichi njagenda nzeewole ko ligundi kasolo tegera nti no liweka mwene ensi ojja kukola buchakola ki zikola bako bansi bako bagenda ko mukomera bambi wali okoze eki kuno oluzungulu ate basibire yo UK bakusibira erindoza yo tebasiba bubingeni nomanyi prison is in the mind. Prison mine agama naliyo for like 4 months ego walwayo nali manyi tinyabera nga weeks nga 2 nina mala myezi 4 but manyi nagamba it's in the prison that I found my freedom. Ndwaji when I tegeera nti no all along nali mukomera nga sikitegera when I was in a real prison when I tegeera nti all along wali mukomera katumanyi babeka mufa bali mu makomera in the mind nga just engeri wakula oli muki nga tolina sense ya freedom okubeera free nga woli kati Zubeda okukola kyoyagala toli mukola kyoyagala kweli kati nkola kyenjagala lulina sikola kyenjagala okola kyoyagala nogenda waka ne weebaka batono nnyo abalina freedom eyo kyenjagala otegeere so prison kyeyakuyigiriza kyeyakuyamba kyeyanyamba so it's the best thing in that time kyali kibi nnyo but in hindsight kyanyamba nnyo bambi yeah kati wave UK nokomawo wano nokola akantu nakatandika nankola akantu nakatandika mbyokusaaga tewakatandika nti nali nkagala nali njagala in my mind nali njagala kabeere very professional naye nga ate siina kola ki siinaamu obwa UK abayika evivi wano nze manyi bangi ate wano Uganda tetwagala bagayi eno Uganda tetwagala bagayi baluzungu nawe okimanyi tetubagalira ko ddala tetwagala muntu ajja n'akajanja wano nze nnuka kukuba nze abannayuganda nze mbasobola kyenjawulo gye nnina nze wajja otuweweredde listen don't get it twisted fam don't get it twisted ate onkukoze eki anda wenkugambira najja mbetegekedde mmwe otumanyi ndi mmwe tuli ffenna jasobola kuba kati nkola ki ati waliwo abaana baveeyo naye nga wano batutya ate nga kyokka bannayuganda tebajja sobola Uganda tetwagalira byakututeekako kajjanjako nze nsobola switching up you get me depending on the what location you know what I mean so kati interview ebadde ya ddala
Zubeda, I need you to pattern up, man. Yeah, napanize dda mukwano. This is how we're talking about systems. Now, when I talk about akantu nenkola ki? N'okakwatamu. Nenkakwatamu, nenga weninze, so thankfully by Katonda, sasa Katonda ntandise kati okola ki? Nedda natandika post-COVID. Nenfuna zi interview, nafuna akasuku awo, nafuna oba interview gye nasingako okufuna ya gundi. Bosi wammwe. Uncle Kato, bosi waffe ki? Bosi wa Kasuku. Mrs. Natasha. Every season under heaven. There are times, there are times for this and times for that. Right? The things I don't understand in this lingo of modern day is mental health and my truth. Those two things really, really like kind of irk me. Chuma ndizeze kai na interview yo mchara mugundi. Twayinza butaba nayo. Nange. Twayinza butaba nayo. Lwaki nedda? Lwaki nedda? Wajimusaba. Yeah. Wajimusaba. She's a nice person. Very. Fete tuzimusabangako. Lwaki tujimusaba kuba I reckon it would be a nice one. Wotula ko naye. Ndajimusaba. Ndajimusaba. You know choose some kuchi. Sometimes Luganda, sometimes you have to switch up a bit, you know what I mean? Ntajja kuba mu Luganda. Ajageza. Ajabo stressing awo. Tujja kugendako ne mu Luzungu. Yes. So don't shy away from the English. Luzungu shojja jiraba nkambwe nnyo. Zubeda wano badde olwekwe. Oluzungu lwo si lwe lwa wano. Gwe ekintu okipika bulala. Oli tajja kipika bw'okipika. Gwe kikyo kirala. Gwe walowoozezza oli ku BBC. Olaba ne ku BBC tuwulira. Wagaite tuziraba zaali jaziira. Tagama jogedde nnyo oluzungu lwagwe. Gwe wazze ozze kuswaza. Kulabisa. Bakiyita bati alabisa. But it's okay. Kyenda tusigala tuli wano. Tusigala tulya tunywa. Tuli bana Uganda. Yeah. Kyekisinga at the end of the day kikulu namagala. Kikulu kubeera nga we have life. Amagala ye life. Yeah. Jakugeza jakusomesa n'onyanko. Ndwagala bambi dodduyiga. Tugendeko Western. Njagala odduyiga naye si mu ngeri yonna eri hadi. Saagala muntu alabe yakitwale bubi nti njagala odduyiga bulala. Mama omunyanko. Nja dduyiga. Twayinza okiraba n'alowooza nti neetaaga nnyo. Nti ate ngende ni mu basement olw'olunyankole. Ayinza okifuna obulala. Beda mwetaavu. No. Tujja kuyamba tutwaleko egundi. I'm pretty sure yenaba wagize Western. Bayitirivu nnyo. Osoko bayite mukko baramutse nnyo bambi. Ogambe ogenda babuuza otya nga otuseri? Gundi. Otugende kagutalo ogenda kola otya? Ish. Ogamba mbahi. Naye ogamba mbahi. Atogamba mbahi tulina ekyogera bwoti. It's a bit sophisticated, you know what I mean? Awo? Otegamu ne kagundi. Ogiyama emikono gyo bwoti wate wagireka. Abakategedde sigina bagifunye. Oba omugaye nti oli bulungi. Kiriwo omwana bikika kawaani ki. Byonna bwo byogera mu lugo mujasika. Neba naye mweri mugenda gaggawala buli kimu akyanguya. Todda ateeradde nyoge maamu. Obudde olwo bugenda. Oli eri yagenze dda ali mu kukola. Yapaakinze bubi. Nga yagenze dda. Mukama siimwe. Mukama siimwe. Awo bo muyina. Era kati Zubeda wona agenda bwotyo jabo balina. Bwendutuuka bwenti kati. Awo wentandikira. Mukama siimwe bwotuuka eri awali ente nnyingi. Abo tebamala budde. Balina ebyokukola tebaba batawaanyi. Ojja kumpi naye bwoti. Tobe ate nga gaagira. It's a bit of touch. A bit of touch to it. Oganga ina hiccup. Gino tukayo. Mukwano. Kanzire. Nze muku preparing as Zubeda. It's okay. Kuli abana yakola ampadde ente zange ngati muzimpa bya. Kati bwoti wogenda zifuna. Kwa ino tuke eri ku tafu. Tafu ate yewa. Eri ku gundi kwennyini. Bagenda kuwe za nkole oba ziri zifufueja ne biki. Zirimu ebika. Njaga zino ezizaala. Ezirimu amata.
Frisian is. But we need to get that. You need to get an Uncle cow. ya marembe zine zabuze ziba kuba ekifaananyi ne zibeera nga zinyumye ezo. Wow. Ofuna yemu kasita boy child agisembe waganya boy child kyabazi mukola batugantuge ebyana bya wano bizituga ne baziba baba wali kuki tebimanyi muso gasogo anti ye family wa kachiri kijikwata ne kijituga kati wale waje katani aliyo kati girl child yani ne kirenzi kiratadde na ekyo nakiwonenze bakigembe ya kifira ekigagwe nja kufiira kugeza no ngambo ente yetuze muzaya atero yagabira Sandra Liani ettooke namulaga okulima bukuli musene njagala mpe ku nteezi njagala mpe ku nteezi nzikube naezange ekifaananyi nzitereyo abana Uganda. But now more than ever, which means Uganda is one of the most diverse countries in the world. Mwachitegeza diverse diversity mchitegedde twachitegera ki bachitegedde nabo zataaga nyoze kunnyonnyola Uganda bakolera ebintu bingi nabire ginalabe jo tandika okwennyonnyolako nga mbannyonnyola ne oluzungu nabire ginalabe jo nga olina kasuku nga omwogera 6 times 7 nafudde talina kyamanyi nasese era nze namuyambye wamuyambye baba nze ati wemba mubisi nze saaga nnyo kweraagaraga bantu balogo bagambye gweki namugaya bawezo liga kama nti gweki ngana tokimanyi naye nga webuza kati inyoma weto lishuwa nnyo naye kati nogamba notundi oligana gamba gweki omusajja n'omujja mu kamera ye nga just something yere gamba naye omuntu omuwayo chance erowooza ayina walimbi wagambye nade semanyi nti 42 kati kyekigwe kirabye Barai yani just a proliferation okubera nga gundi nyingi cultures nyingi leko chimanyi no President Museveni bino byokola tabyagala biriwa musaita agala bintu ebyo biriwa ayagala omuntu n'ayogera ekituko li straight ati kati sogede straight bye bichebe variety nze kitegedde nze abadde kitegedde nga njaga omuntu wa bulijjo akitegeere okubeera nga program ya muntu wa wansi omuntu wa wansi toyinza nti kwogera variety fena tuli muntu wa wansi nze nkitegedde me as a person badde nkitegedde naye nga omuntu wange takitegedde okwekizekitiva otomulowoleza that's the biggest problem kyekibambeeza abantu b'oliko fena tuli bantu ba wansi but you cannot say variety Zubeda, all of us are aspiring to become what? All of us we're aspiring to become yes, upright people. Yeah. We want to learn. Yeah. We want to learn, we want to improve, adjust, readjust, amen. So, tolowolezanga ki our esteemed viewers. Abantu baffe bonna baagala Zubeda platform ye bakole ki? Yes. Ebakulakulanye. Yes. But I told you the government variety. I said variety. Variety. Yeah. Variety. Yes. It depends on the context, you know what I mean? You know the hermeneutics? Hermeneutics. Hermeneutics? Yeah, hermeneutics. Ago sikazimba kano ke bajjanjaba. Hemorrhoids. Hemorrhoids. No, I'm saying hermeneutics. Yeah. So, in essence, this country is very diverse and it's very gifted. Zubeda. Buli tuina cultures mmeka mu Uganda. Tuina cultural beliefs mmeka mu Uganda. Fenna tuina okufuna engage tuina okola ki? How we can collectively tell the Ugandan story. Ado kimanyi nti role joina ya amanyi mu gundi eyo. Nene nnyo. Especially ng'olina ki? Kana akantu. Kyovanze njabinja okubuuza ngoze ki? Mu kantu kange. Ngenda kujja ewawanda. Anchaze munnyonnyole naye ngenda kujja ndi mulalamu ng'olulimi lwenjogera taluwulirangako alwo mujja otegeera tribe yange entuufu omanyi ze seeraga but we will understand you're going on me ojja kuntegeera so sibula abantu wanda bannange I am extremely humbled to be on Zubeda's platform. Yeah, I'm a huge fan of Zubeda. Yeah, I am. Zubeda mwagala nnyo tubeera tumulaba. Enough
family yange yonna eyagala Zubeda. Oh wow. Yeah. I love them too. I love them. Atengo bamanyi. So kuba meeting oleko balaving. As a sirika ebyo. Sirika ebyo. Kati batandikidde obbagala. Yeah. So Zubeda tumwagala nnyo. Twagala nnyo I am very humbled okubeera nga ndi wano. Okubeera ku platform ya Zubeda Executive Media. Big shout outs to the whole team. You know what I mean? That's putting this together. Big shout outs to the team. Manyi tulaba nnyo Zubeda. Tetumanyi bali mabega aba editinga abakola kisonze nfunye akakiso akabalaba. Ate kano kagava ko gambi. Kachi? Big thanks to the team. It's Gava. If I putting this together. Lwaki tagama together ochagama Gava. Kimenye? Nja kwagala. Oyina olugezigezi lungi nsalisa okulaba. So bannange mwongere okuwagira Zubeda no njagala Zubeda ategere amanyi gayina. I don't think she knows. Amanyi golina. Era wona agategeera. Ojja natandikawo institute. Yeah. Because media is the most powerful tool to disseminate information today, which is digital. And ojja digital currency. Yeah. Okitegeera. Digital currency eno is the future. Okay. So bagala nnyo, and I hope that look out for the next one. Muleta kugondi kwa away yenze ku home yange. Muleta ku Emirates Stadium. Gondi wajite Emirates Stadium. Wanowa. I'm sent you an Executive Media. Thank you very much. You are welcome. Musibe bulungi mweraba. Executive Media. Focus, innovate, succeed.